seti ya usi omugundu abane ku transport era ne batugaba bagenze kunonya kabaka bamulabeko oluvannyuma lw'okusika omugu okubadde wakati w'embuga Mengo abaganda bannabyabufuzi kabaka aliwa tetujja mbalaga kabaka aliwa ebibuuzo bingi abataka ne bagamba yegwe yatulaga kabaka nga ffenna obusobozi waffe lwaki tetugenda bantu bangi bagadde okugenda olaba kabaka nga balina ssente zaabwe naye Mayiga nakakiiko ke nga babaganda era nga bateekawo n'obwakulizo naye abataka ne basaba ne bagenda ku state house era mbu gye bafuna akasente ne clearance ze batwala bwe batuuka eyo sirowooza nti balabye kabaka bwe baba bamulabye tebanatuwa mawulire twakoma okumanya nga bagenda era bwe ndibalinga bazituma nti katutuuse wano katuli wano naye mbu baali bavuga nga boolekera mukyalo kabaka gyali baba bulewo katonda bamutuukeko mbu ne bakwatibwa bwe bakwatibwa lipoti ne ziyitinganya nnyo tebakwatiddwa engeragenda okulaba eyali eyitibwa ebbaluwa yafuluma ngeraga evudde wa mukulu musaba ng'abyegaana mbuyete nagwe yali asindise genda bibye era tabimanyi natukana okugaa nti mulekera okuswaza eggwanga owekitegedde bulungi nnyo so Uganda is up ebbaluwa yafuluma ngeraga nti yakaguta yalaga nga abyegaana naye batakatabikola ki nabimanyi bwe bityo nabyo ne biwulira awo era abataka balabiddwa ku kisaawe over the weekend emisinde gye baleese muganda wange ng'emmotoka babuukira mbuukire tebagala kwogera mukamera tebakola ki let's hope bwe bagenze okulaba bamulabye katusuubire ali bulungi bwe bate bamulabye kiba kya nnaku naye mwekwatekwate abantu mubabuulire tumanye kubanga ebikolwa nga bino webiwulira nti baagenze ekituufu mwagenda mutugambe nti mugenda kulaba kabaka ne tubakkiririzaamu kakati ogubadde kiki ekibaganye okuddayo musobole okubanga nate okutubuulira bwana bwe tutabagamba lipoota gye mwajje Namibia ate mugenda tutwongera suspense abantu abamu baliise n'engo naye katusuubire omutanda mwali katusuubire ebintu bimutambulira bulungi ddala so nno kyekyo ku saidi zaawo ebyo ebifa saidi z'emmanga kiki kya kyemwagala twogereku olunaku lwaleero bali mu kulonda abanya ne bagamba toora Kagame kitegeeza londa toora voting so eno omukulu yazzeemu n'asaba akalulu akalala era nga ndoozakisina kiba kyakuna kyabagenda ofuga banne omukulu PK bwetulya akalo k'e Rwanda abantu tebakwogere nako abagenzi okukasa kaba kanale batrendinga okusinga akalulu kubanga kali very unfair ge mazima basobola okubuuza abavuganya ne bakulema n'okunnyonnyola kubanga mu nsi eyo abavuganya bangi bakwatiddwa basibiddwa kwegamba fairground teriiwo ne bankubadde Kagame eggwanga alikulaakulanyiza afubye naye ebyobufuzi abamuvuganya batono buli ajjayo bwenyi abeekago banyonnyola lwaki bwabujjayo so there's no fair ground wansi awo naye nga bw'otunulira signs and symptoms eziri ewa Kagame ziraga nti balindiridde buwamuzi kubanga kampeyini zaabaddeko abantu kampeyini za Kagame zonna full at capacity olabiddedda ngaagenda bafuga wabula ayinza okuba kiri saaki kiri agenda osembayo baye banya okwekyusa naye ngayogedde alaga kyayinza osembayo era ng'akubiriza abantu nti bateeketeeke bo gwe bawulira gwe baagala ne bamubuuza gwebagala osonga kwani tugenda oyo abangi baali balooza nti ayinza okutoola mutabani woono gwe bayita Ian omanya ni abatabani babiri abo kuliko oyo ali mumaje Ian ne Ivan kati Ian ono bamutunuliza nnyo kubanga ayinza okukwatira kitaawe fulaga yono oli Captain Ivan so naye n'abalaga nti tayagala kugulumminga tayagala kuzimba muntu agenda kusikira ggwanga mbu yabagambye ab'e Rwanda beeronero waabwe ne ngamba kisoboka ekyo ne bafe ne kikola n'akeera n'abagaane mulundi gwe mwagala kalit really happen ng'oli student woono simanyi niwe abantu bose baba banjawulo naye nga bwe bitwe biri ebiri kyekyemmanga o bagenda kulonda so abanaeronda ababeire Uganda balonda jjo era ogamene guggwa leero balonda then balangirire but tewali byakudiscasinga automatikaly akaluko agenda kawangula kugenda kubeera
kumenya mujenje kalu era ebitundu kyenda ku buli kikumi kulaga nti ajja kuwangula akalu kano yandifuluma ne 99% kwanza hizo swala ga kabalekere ku ibaligabane naye nga tulaba mukisa gwa byadde okuweza 10% amufuganya regardless ebi shortcomings zalina neggwanga alifuze bulungi alina waalitadde era lyerimu ku nsi ezoogerwako mu Afrika Rwanda yekuza evuddemu omuntu so abafugire ddala okuva mu biseera ebyagenda mu kitta bantu ne balwana ne bawamba obuyinza up to now ensaji abadde nga agitambuza so bye bifo ebwa Kagame awo tujja kuba tuserengera tujja ku saidi y'abataka abataka bali bagene